Wankubadde government egamata abantu bagwayo e Dubai abantu bakyaliyo NUP erisa abantu abasoba mu ataano batuuka ku kisaawe entebe bavuddeyo olw'okuwala ebyokwerinda balaba balinyidde mu kkubo nga bo balaba bagidde mu baasi okubuzaabuza security mu bukosita kubuza sikite kati balinnya baasi kamale ekifaananyi kamale aside abasoba mu ataano bava Dubai General Secretary NUP David Lewis Rwongoya abantu bano yekwatidde mu government yatugamba abantu bagwayo naye ebalese straight ebalese David Lewis Rwongoya agenzeyo naleta kabamu ate bakugamba nti bakyali bangi enono yembeera omuganda wange alaba Ghetto TV you know Gambia binji byogenda okulaba byobadde tosuubira baasi eno egenda kujjula ng'olaba muganda wange va Dubai abaana bakyaliyo bangi newankubadde government kyagenda maaso mu kinogaanya nti abantu bagwayo NUP kyagenda maaso to prove wrong the government of General Museveni nti byebeyogera si byabufuzi wabula eyogera clarity embeera eyo muganda wange